Nsonga endala erimu okuyisa emisaayi gy'abantu ebikolwa ebyobwenzi muve ku bakyala b'abantu. Teriiyo omuntu ayagalibwa mukyala n'akusanga naye n'akuleka bulesi n'oyiniina n'otambula. Bwe munaaba muvudde ku bwenzi, abantu battiddwa nnyo mu bikolwa ebyokwagala n'ebyomukwano, muve ku bakyala b'abantu. Buli omu yeekuumire ku haki ye. Bw'olaba ng'omu takumala, wasobola okubiri. Owookubiri takumala, wasobola okusatu. Muve ku bakyala b'abantu. Abantu bangi battiddwa mu mbeera ey'omukwano. Ekirala, abakyala bayambeko ku bantu okubeera ng'obuyaayi bw'abakyala oba abawala bukendeera. Ebyo n'ebikolwa bino bya mukwano. Omukyala agenda n'abeera n'omuvubuka n'amulimbalimba n'amulyako sente ze, ate awulira apepeya n'omulala, ekivaamu n'amutta. Ebikolwa ebyo ebyobwenzi bivuddeko okuyisa omusaayi gw'abantu. Mubeere beesimbu. Bw'oba olemedde ku musajja nti yakwogereza, beerako oyo. Biganye, mugambe nkutadde, biganye. Nina abakyala bayambyeko nnyo ku bantu okubeera nga bayiwa omusaayi gw'abantu, mu kubeera nga badingisadingisa abasajja mu mbeera ey'omukwano. Olina alaba amutaddemu ssente, amuweeredde ali Makerere, amugulidde emmotoka, ate awulira apepeya n'omulala. Ekivaamu n'agamba nti kaabulaŋŋana, nina okumutta. Ne bamusanga muvubuka wattu ng'attiddwa naye ng'ekimusizza bintu bya mukwano ebyo bwenzi. Ekirala, mmwe abafumbo, abantu teriiyo muntu ayagala kumwendera ku mukazi. Kivula ba Allah yabirinaanisiganya. Bintu bisatu: obwenzi, shiriki n'okutta. Yabiteekaawa nga yensibuka evaako okuyiwa omusaayi gw'abantu. Mulina okwewala kigambo bwenzi. Musajja lumu yategeera nti waliwo omusajja amwagalira mukazi we, n'amutegeera bulungi. Bantu ba kika ki abatalina nsonyi okuyingira mu maka g'omuntu n'oyendamu ku mukamu nno? Gwenotatyamu nnyumba ya muntu n'aleka omukyala wakagwa ate n'ojja? Basiraamu, tulongoose embeera. Naye omusajja yategeera nti waliwo omusajja amwagalira mukazi we, n'amwetegekera nga yawagala dde Jambiya. Wamusanga wonna ku mutema. Naye omusajja amawulire bwe gamutuukako n'ategeera nti bamunoonya kumutta wa kwagala mukyala, n'abula. Omusajja ono gwe baagalira omukyala n'afuna essimu y'omusiguze, yamukubira bukubiza essimu n'amugamba nti nze gundi. N'amugamba bakuziika wa? Mbulire ebijja byammwe gye biri. Nakati yabula mu ggwanga yafulumamu. Teriiyo muntu ayagala kumwagalira mukazi neyebaka. Bajja kubatta nnyo nga muli ku bakazi b'abantu.